weewaawo nkwaniriza mutula tusome, weebale nnyo, weebalire ddala gwe atambula nange agyekuumirako atasubwa ayita abalala n'obagamba nti tula tusome egguse era bwe tulina okubeera. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Tuyingidde essuula ey'ekkumi ey'akatabo kano aka Tokiya Ngonge Ento egamba nti nnyina wa Tokiya agenda ezzira kumwa kitalo nnyo. Yava ku ky'okufa, afudde atya, aziikiddwa wa, biki ebiddako mu bulamu bwa Tokiya bye tugenda okulaba mwene ssuula. Nze muzzukulu wa Mugema, munnakyala akwata ssente empya n'enkadde. Baba bakyalina mu mmotoka ne balengera kojjaabwe ng'asitamye ku mabbali g'ekkubo ng'abalinze. Tokiya yagenda okuwulira ng'omugongo gumukutuka bikutu. Bwe baafuluma mu mmotoka, kojjaabwe naye yabalengera mangu. Najja ng'asojja oluyimba mpola mpola n'akabate maato omulwadde yali aweddemu omukka. Nyaabwe omutoka banona ye yatema omulango ogw'omwanguko ogwabula akatono n'okuzuukusa abaali emagombe. Nti woowe nnyabo, baba wange afudde, baba munnango nanze ekinze okundekera abaana, omwana akutwalidde mu maanyi, ti baba baba ofiiridde mu lutalo munnange. Mukazi wattu yayaziirana anti ye ne mukulu we baali baagalana nga mikono. Okuva jjajjaawe lwe yafa, Tokiya yali akitegedde bulungi nti okugenda ezzira kumwa tekwali kukyala nti oli anaagenda nadda. Engeri gye yali talagwanga kitaawe, nnyina bwe bwali obulamu bwe. Obutaddamu kumulabako kyamuyitirirako, era ssempala bambi yatandika okulaajana nti, bannange munnyambe, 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 maama ndiseewo. Maama komawo, komawo munnange. Maama, maama ondeseewo. Nze nga nfudde bannange. Maama komawo bambi. Kale komawo nkubuulire byonna. Komawo, komawo maama, sikyaddamu ddalu. Eddalu sikyaliddamu. Munnange kitawe yakaaba n'akomayo. Naye bambi nga nnyina bwe zaabalabira ku lubalaza yali agenze obutadda. Peter musajja wattu naye yatuula awo wansi mu ttaka ne yeeziribanga. Bwe baatuuka awaka baasanga ekiri awo si kibejjo. Awaka abakungubazi baali ntoko kubanga Tiina yali mwaza ng'anda. Haji ye yali awo ku kifugi ng'asikonduka lulwe. Yasiriikirirangamu ate n'addamu n'attukiza buto nti, Tiina andeseewo, Tiina andeseewo, andeseewo. Munnange ne jjajja Nsiiti baamusangawo ng'akaaba gajjulujjulu kubanga omwana w'oyo yali amumanyidde ennaku. Kale omwana oyo yali amumanyidde ennaku bw'atyo yali afuuse embuyaga ezikaza engoye. Kamulekwa akajja nnyaabwe mu budde kaali kazazikiddwa kumpi awo era nga ko kali mu mattansejjere. Engeri Tiina gye yali afiiridde mu lutalo lw'okuzaala, baasalawo bamuziikirewo. Era obudde obw'okuzinga omulambo bwe bwatuuka, bamulekwa baaweebwa akanyirikisi ne bakayisa ku mulambo gwa nnyaabwe mu kyenyi nga ke kabonero akategeeza okunaaza omulambo. Ekyo olwaggwa nga bateeka mufu mu ssanduuko enzirugavu bizzigizzigi ng'abemisumaali bakomerera. Abakomerezi baalinga abaguli kubanga baakomerezanga lyanyi. Buli musumaali gwe baakomereranga mu ssanduuko ya nnyina, kale Tokiya yawuliranga ng'abagukomerera mu mutima gwe. Nga bamalirizza omulambo baguteeka ku mmotoka y'akabangali, bamulekwa ab'oluganda n'ab'emikwano abamu ne bakutuula erudda n'erudda. Abakungubazi abalala ne bakwata ebidduka ebirala, olwo bonna ne boolekera ery'okukijja ky'omutaka Lujwijwira gye baali ab'okugalamiza Tiina. Olwatuuka mu kyalo bati, nnyina wa Tokiya, munnange ne balimumalirako. Tiina bwe yamala okwebakira eringi, bamulekwa ne bagabanwa bakitaabwe. Mu kugabanibwa n'okwo, Tokiya mwe yakubira eriiso ly'ebberebere ku kitaawe
bwebayitanga Kitatta Muyima. Ku lunaku olwo Kitatta yali ayagala atwalire omutabani we, naye mulamu we n'amusaba ng'amugamba nti amukkiriza asooke azzeeyo omulenzi ku kibuga asibe ebibye. Bw'atyo nno Ssempala Tokiya n'addayo asibule ekibuga n'emisomo gye yali akakalabizeeyo, mpozzi atera agenda yambalagane busaati ne muka kitaawe. Suli badde ya nnaku nga Tiina atuva ku maaso n'aleka Tokiya bw'atyo nga muto agenze maaso ga taata we gw'atalabangako, ate ne maaso ga maama we mukyala wa taata we. Bigenda kuggweera wa? Tujja kubiraba mu ssuula egenda okuddako kubanga eno ekomyawo, essuula egamba nti zikusooka gye tugenda okulaba ssuula ya 11. Mbeebaza nnyo okubanga mutambudde nange, ate n'okubasabira omukisa okuva ewa Mukama Katonda abongere obbagabirira, muleme kuvangako lwa data, muleme kuvangako lwa bizibu, mubeerengawo tusigale ng'omulimu guno tuguwanirira era nga tugutwala mu maaso. Nze muzzukulu wa Mugema, munnakyala akwata ssente empya n'enkadde, tula tusome YouTube ne TikTok awangaale Ssaabasajja Kabaka.